Abantu beewuunyiza nnyo omwogezi w'amagye Kulaije obulimba bw'asitudde ne bamutegeeza nti ate ye asinzeko kwenanga era okusinziira ku byayogera nti enanga kaana ku Kulaije nti ono ye champion mu kulimba. Ayogedde ku bya Nyanzi, okuwambibwa kwe wamu n'ebyaddewo ku kitebe bali e Makerere Kavule muganda wange nga byewuunyisa. Nyanzi atunnyonnyoddewa gye babadde bamututte era n'omusango gwe babadde bamuvunaana. Ate bodyguard wa Nuupu wa Bobi Wine n'abalala mu kkooti e Masaka. Okulonda okwa Kawempe North kuli Mugiya mutabani w'Obote naye avuddeyo. Ate Rubongoya alangiridde nga abamu ku bantu oba ababadde bannakibiina kya Nuupu bwe bafuumuddwa olw'ensonga emu. Kansooke nkulamuseeko gwe wena mpuliriza wano ku Uganda at Large, gyebaleko gyonna gy'otuusaako engalo. Uganda at Large mu mikozeseze gye ndi nnyo nga bulijjo, era emimonde n'emiwogo abagimbuuza gikyaliyo. Vakedo kwali ateddeko kwegamba bugenda bukulaakula bu vakedo obutototo nga bw'obumanyi. Ekiyinja tumaze okubeera nga tukijjako era zigometa yaffe bwetyo nga etalaaga ensi yonna nga bulijjo nti ensi ffe tugirabanga ekyalo ekimu. Subscribinga gwe abadde tannakikola ate tokoma ku ekyo, nyiga notification bell ke kade akali awo ku mukono gwo ogwa ddyo okanyige kikusobozesa okubeera nga ofuna emboozi zaffe wano buli bwe mpanikayo emboozi. Ate era munnange osharinge emboozi ebeera ekusanyusizza. Hillside View Apartments gye bali nnyo wali ku Kasozi Jjanyi Entebbe Road. Apartments zirimu buli kimu, teweetaaga kwetika kintu na kimu. Amasannyalaze tegavaako, ate wifi ya bwereere, security eri gguluggulu, omulirwano mulungi nnyo. Wali ku Kasozi Jjanyi okulinaana Church Entebbe Road, osobola okuyita e Namulanda, osobola okuyita Ekitende, osobola okuyita e Kajjansawo ku ttaawo bw'otyo n'oyita erweze eyo n'otuuka e Jjanyi. Transport wa bwereere mmwe abava ku airport katugezooze wano mu Uganda wamaze dde okubookinga ne Hillside View Apartments. Transport wa bwereere bajja kukunona bakutwale ku Hillside View Apartments. Ate aba Timo Property Consultants Limited bano gye bali nnyo gwe ayagala ettaka ery'okugula, ayagala okuzimba ennyumba ey'ekirooto kyo, ayagala abapunta ab'omulembe. Bw'oba olina emirimu emirala kati ng'okulongoosa ennyumba katugeze enkadde oba okuteekamu ebyamazzi, byonna babirina. Balina grader ez'omulembe esobola okusinda ettaka ne balevolingawo bulungi nnyo. Kale aba Timo Property Consultants Limited we balinnya ennamba zaabwe weeziri awo, osobola okubeera ng'obakubirako obagenda ku bibanja byabwe ku TikTok naddala osobole okutegeera biki bye bakola. Omusawo Doctor, qualified doctor, wabula sitegeeza omusawo ow'ekinnansi, ntegeeza qualified doctor eyasoma obusawo n'abukuguka najja n'akola research ku ddagala eryaffe. Ekyo kimusobozesa okubeera nga asobola okufunira eddagala ku bulwadde obwalema ekibumba kikuluma oba kirwadde omutima, prostate, ensonga endala, endwadde ez'ekikyala, pressure, sukaali, ebyo byonna. Tutandikidde munnange ewa Kulaije, ndowooza gye tubatutandikira nga tutegeeza ku nsonga za Nyanzi wamu n'ebirala, awo tugende nga tweyongerayo nga bw'obiwulidde awo. Kakati ono Kulaije atutegeezeza n'atugamba nti tebaawambye Nyanzi, tebaamuwambye mbu wabula Nyanzi yabadde mulwadde era ne bamutwala ebbombo mu ddwaliro ery'amagye, Bombo Military Hospital gye baamututte bwe babadde bamulaba nga mulwadde. Era abantu bagambye nti babadde bajja nga bamulondoola nga bagamba yine Nyanzi onalayika mulwadde, bwe bamukwata ne bamutwala mu ddwaliro nga nti wange kati mutwale mu ddwaliro musajja tafiira awo. Ekirwadde tekigenda ne kimufunza. Kati munange Felix Kulaije nga bulijjo atuuse n'omulimu omukulu ogw'obwaddiikuula. Kakati ono nno mwogezi w'amagye
aga Uganda People's Defence Forces. Era bannange ng'atutegeeza ku mbeera eyagoberedde abantu okwemulugunya ku kukwatibwa kwa Fred Nyanzi. Ono munnange nga yakulira okukunga mu kibiina ekya NOP. Kakati munnange jukira nti abantu nga bagamba nti poliisi, UPDF wamu ne Joint Anti-Terrorism Task Force ng'oggyeko okubeera nga bayingidde ku kitebe e Makerere Kavuli, ate baawambye n'abantu baffe omuli ne Chairman Nyanzi. Kaakati munnange ono nga abantu bamaze okubeera nga boogera bye bayogedde, jjukira bye babbye, bagamba babbye miliyoni 4 mu kaashi, ne babba laptops, documents n'ebintu ebirala kwegamba eby'omugaso babibbye ku offices. Kati Kulaije ekisooka bw'atyo yategeezezza nga bwe baafunye olukusa bwe tuba nga tunagenda ku bya Nyanzi. Yasoose kwogera ku raid oba ekikwekweto kye bakoze ku kitebe kya NOP. N'agamba nti bo baafunye olukusa mbu NOP ereme kubeera nga ebalimba. NOP tebalimba, twafunye olukusa. Era abantu baayo officials baabaddewo, twamaze kubategeeza baabaddewo, tewali kintu kitukola nga tekiri mu mateeka. Bw'atyo bwe yategeezezza omukulu Kulaije. Era n'agamba nti ku nsonga ey'okubeera nti nno tebaamaze bakufuna warrant, mbu ekyo bakikola surprise, search bazikola mbu kulwa security. Ezo surprise search bazikola kakati tekibitaagisa kufuna warrant bwe baba nga balina kye beekengedde. Era n'akakasa n'agamba nti byonna ebikolebwa ku NOP mubadde mubiraba, byonna biraga nti batendeka magye. Naye kye yategeeza n'agamba nti bo okusalako ekitebe kino tebaakikoze nti nno baakikoze nti tewabaddewo bu officials bonna, nti baabaddewo, bannannyini kitebe baabaddewo, era byonna bye baakoze baabirabye. Ekyokutega cameras, okuteekayo spy cameras, yagambye mbu ekyo tekisoboka, mbu bo tebasobola kubeera nga bakikola kubanga tebalina nsonga ku ky'abantu abamu kubeera nga bambala uniform z'amagye. N'atutegeeza nti abo babeera bafunye olukusa okuva mu magye, nti abo be beemulugunyako nga Ssenyonyi Ejjuuzi bwe yali yeemulugunya ku abo naddala bagenda ekyankuwanzi babawa uniform z'amagye ne bazambala. Tutulabye abantu bangi nnyo nga bambala uniform z'amagye aga UPDF naye nga si ba UPDF. Yagambye nti abo babeera baweereddwa olukusa, nti naye bano aba NOP tebaweereddwa olukusa kyokka ate bakoze parade, bakumba, bakola buli kimu ng'ekyamagye, ekitegeeza nti magye, era nti bo baba balina okubeera nga basitukiramu. Kakati bwe yatuuse ku kya Nyanzi n'ayogera bye yayogedde, naye before nga tanaba kugenda ku kya Nyanzi abantu beewuunyizza nnyo obulimba bwa Kulaije, kubanga bamubuuza ne bamugamba nti abo ba officials aba NOP bwe mwabadde nabo nga mukuba search ku kitebe kyabwe be babakkiriza okubeera nga mumenya, nti bo babadde tebalina bisumuluzo, timwabadde mulina kukozesa nnyondo. Ekyo nakyo nga tetumanyi Kulaije oba akirinako ansa, nti kubanga mumaze okutegeeragana n'abantu muze mubasanze mubagenda tugenda kukola search wano. Kakati olwo ate mwe ne mubeera nga mulina kukozesa nnyondo kumenya ate nga weebali. Kati Kulaije muganda wange abantu ne babeera nga bwe batyo ne bamutuumirawo erya Diikuula nga bukyali. Abantu be baali mutuumye era gwe bw'ogenda wonna, kubanga byonna byabadde ku mukutu gwa X, abantu baamuyise Diikuula. Kubanga bagambye nti ono mu bulimba enanga yali alimba, naye ate enanga kaana ku Kulaije mu kulimba, kubanga byazze ng'alimba byonna bimuleetedde okubeera nti nno muganda wange tasigaliza kitiibwa yadde ng'omusajja omukulu. Kakati era munnange mu bulimba oba Kulaije ono obwewuunyisizza abantu bonna kwe kuwambibwa kwa Nyanzi, kubanga Kulaije yeewuunyisizza bwe yagambye nti
oti twamuwambye wabula twamutute butwazi kumuwa medical treatment. Bwe bamuwadde medical treatment munnange Kulaije nga nnyonnyola nti bo ekisooka nti bwe basanze Nyanzi ne bateebereza nti Nyanzi ono alabika mulwadde ne bamukwata ne bamutwala ne bamutwala mu ddwaliro ly'ebbombo era mbu okutuuka eyo ne bamukebera bulungi nnyo. Ennaku tebamukebedde tebamukubyeko tebanaki bamukozeeko yadde n'akamu. Bamaze okumufunira eddagala treatment ne bamuta. Kakati nnooko abantu abamu bakirabye ng'oba nti Kulaije kye yabadde ayo yali tekitegeera, naye kambabuulire kye yabadde ategeeza nti twamukubye twamuwadde eddagala kubanga basajja bakutwala mu Tocha Chambers balina olulimi lwabwe nti mutwali mu theater golowooza nti bakutwala obakola mu theater kulongoosa. Omusajja omu yatugamba nti baamubamba, mujjukira mu biseera bya Kadaga omusajja yagamba nti baamubamba, omusajja yagamba nti baali bamuliisizza ggoonya bakaka bajenda ku bizinga byabwe eyo. Yagamba nti baamubamba bwe bati ng'ali bwereere, kati ne bakwata ebintu ebiringa kaamulali, ndowooza kaamulali, ne bamusiiga buli wali akatuli wonna, ne bamusiiga mu bbuutu, ne bamusiiga ku busajja, ne bamusiiga mu maaso, ne bamusiiga mu nnyindo, bamuteeka mu kamwa, mu matu, bonna ne bateekamu kaamulali. Kakati olwo n'awulira olubuto nga lwepika bwe ruti, jjukira bamuleeze bamubambye nga bw'onoobamba eddiba ly'embuzi. Kati teebereza bulumi obwo waliwo bannaffe abagamba bibaba bagwanidde babibakole. Kakati muganda wange kitaliridde nnyina ekitatwalidde nnyina bw'ati munnanga kujuliza buki naye nammwe kiri batuukako. Kakati ekyo kyayita okumuwa treatment, ye kyayita okumuwa treatment kyategeeza tajja kubagamba nti twamukubye twamulazeeko. Kati ekyo kyategeeza nti twamututte bombo barracks kubeera nga tumuwa treatment. Kakati nange nga ebyo tumaze okubeera nga tubitegeera Kulaije nga atutegeezezza bulungi nnyo ku kiki ekyabadde ku kitebe kya Nuupu, kubanga yagambye nti mbu ekyabadde ku kitebe kya Nuupu oba nti okubeera nti bakubye parade oba bakuba parade wali ku mazaalibwa ga Bobi Wine n'ebintu bye bakola mbu kati bino biri beyond suspicion, mbu tebakyali byakuteebereza nti bano bayinza okuba nga balina ebikola ebyekiyeekera. Agamba nti byonna bye baakola oba bye bakola byongera kulaga nti bano balina ekintu ekigenda mu maaso era walina okubawo security concerns. Bw'atyo bw'atutegeeza era n'atutegeeza nti bo mu kusalako ekitebe kya Nuupu wali e Makerere Kavule ne Kamooja ku ssomero Nuupu School of Leadership bamaze kukakasa nti waliwo officials ba Nuupu era ne bagenda. Kati naye ekyewuunyisa abantu nti ate babadde beetaaga kumenya bumenya, kufuna buyondo, kumenya nzigi na kwonoona bintu, ekintu ekyalabisenga obunyazi bwennyini obutaliiko yadde agamba. Kakati era Fred Nyanzi ye ku nsonga eyo ate ekyewuunyisa yatugambye nti mu kukwatibwa kwe, kubanga yatunyumiza ebyokukwatibwa wali nga bali ne Wayiso Omufumbire wali ku bbiri, Wayiso Omufumbire ye ebigere ne bimweyimirira n'ateekako kakokola tondeka nnyuma naye nsuubira okubanga naye oba oli awo baagala bamumufunze naye ntuza bali baagala funza Nyanzi ono mu byaddala. Kati Wayiso Omufumbire yali badde naye bamutwalira mu butwalizi. Kakati Nyanzi agamba nti nno bwe baamutwala mbu ensonga eyamutwazisa ate si kuba parade oba byambalo bya Nuupu bye bambala amagye bye bagamba nti byabwe. Nti ono ensonga eyamutwazisa mbu bwe baatuuka eyo kumubuuza mbu baali bamubuuza mbu yali ekwatagana ku nkwatagana ye past relationship n'ekibiina kya NRM, kubajjukira Chairman Nyanzi mujjukira bulungi nnyo nti ne Anita Among nga Ssenyonyi ayanjula ensonga ya Chairman Nyanzi okubeera nti nno yawambiddwa
ante Amonge yagamba ogamba chairman Nyanzi he's our chairman niwaba wamugamba nti kati atuwafuse opposition nagamba ati kyotegeeza oyo yali chairman waffe wa NRM okumala emyaka bayagamba 10 kakati Nyanzi atugamba nti parade yali organized era tasuubira kuba nti kyali ekizibu naye nti ensonga ezamutwazisa nti za kubeera nti yava mu kibiina kya NRM mbuze ensonga kitegeeza nti awo wabaawo oba byatayogedde naye ensuubira okuba nga bamugamba kakati wali badde ojja wali badde okomawo tugenda kuwa bwe tuti tugenda kukola bwe tuti tugenda kukola bwe tuti kale bw'atyo ye mu kukomawo kuba already mutte kati ali wabweru n'ategeeza nti tagenda kubeera nga ava ku pulaani ez'okubeera nti akuuma akalulu ka Bobi Wine mu kalulu akajja 2026 era talinaawo kwemulugunya kwonna oba kwejusa kwonna ku kukwatibwa kwe nti oba atiye nti atidde era n'agamba nti kyokka kyeyejjusa bwe bulumi obwamutuusibwako n'ebisago mu kukubwa era n'atutegeeza nti bo ng'ekibiina beetegefu nnyo okubeera nga bakuuma akalulu nti talinawo regrets zonna ku bikolwa bye bakola era nti kubanga tebiri wabweru w'amateeka oba tebimenya mateeka naye ye yejjusa bwe bulumi obaolyawo bweyenduwalenze oluvannyuma lw'okukubwa emiggo emizibu ennyo n'ensambaggere abasajja nti bakukubanga bakukwata awo bakutadde mu drone kuba omwe yamugamba nti Nyanzi nkwagala nnyo naye oda gye tulina yakukuba masasi singa oluresistinga arrest kale Nyanzi okwogera bino kireeseewo okwemulugunya kw'abantu abamu ng'era bulijjo nga bo ate bakirabira ku sayidi ndala nga bagamba nti oba oliawo wandibaawo ABCD ebyo munnange sibirinaako bukakafu okuleka okutunula obutunuzi nga naawe bw'obiraba kati ate munnange wetugendako e Masaka wali bodyguard wa Bobi Wine n'abalala bwe bati balabiseeko mu kkooti y'e Masaka CPS era nga emisango gye baliko gya bubbi era mbu agambibwa okuba nti gwe babbye munnamawulire owa NBS jukira NBS eno terima kambugu na Nobu era Bobi Wine yalayira obutaddayo kubawa interview yadde n'emu kakati nange basatu kuba kibiina ekya National Unity Platform abawagizi bano nga kuliko ne bodyguard wa Bobi Wine akireewo Kivumbi bwe batyo balabiseeko e Masaka Central Police Station oluvannyuma lw'okubeera nti Masaka oluvannyuma lw'okubeera nti baabadde bategeezeddwa nga abaabuziddwawo ennaku eziyise emabega era gurupu eno ng'erimu Wakabi Smart Gaddafi Mugumya ng'oggyeko akireewo Kivumbi essaawa eno bali ku misango gya bubbi robbery kakati abasatu bano bwe batyo baabulwa nnaku z'omwezi nga 21-25 era Robert Kyagulanyi Ssentamu nga president wa NUP n'avaayo n'araisinga alarm omukutu ogwa X nga aripootinga nti Kivumbi Smart wamu ne Smart nti balabiddwako e Nansana Police Station nga bali mu bukuumi obw'amaanyi ennyo ate ye Mugumya ye yabadde tanaba kubeera nga alabikako kati mu nsonga eyo nga atutegeeza nti bakyali mu buwambe naye ye Comrade Gaddafi nti eyabadde yakwatiddwa ku makya yabadde mu kiseera kyali kyanaba kubeera nga alabikako kati jeni kitegeeza nti okulabikako kwabwe abasatu bano ennaku z'omwezi nga 24 e Masaka CPS eno gye baavunaddwa emisango egy'obubbi wamu n'okukuba era nga bino byabadde biva ku incident yaliwo mu kuziika Sekasamba wali Erwengo district Mei nga 18 2024 Bobi Wine naye kennyini yaliyo era NBC munnamawulire wa NBS ayitibwa Margaret Kayondo ya claiming ya loopa agamba nti gurupu eno
mbu yamukuba era ne bamubbako bye bamubbako omuli kamera okusa ne miliyoni 5. Kati waliwo n'ebintu ebirala bye bagamba bye babba ng'amasimu. Kati lawyer Samuel Amoyizi bw'atyo yategeezezza n'agamba nti ogezaako okubeera ng'asecuwalinga bond babe nga bateebwa tekyamubeeredde kyangu, kubanga ajjukira nti omulamuzi yabadde abazzizaayo ku limanda ng'agamba nti bajja kukomawo kugamba paka next hearing, paka lwe banaakomezebwawo mu kkooti naye n'asooka abateekayo. Kale nti lawyer ng'atugamba Samuel Muhizi nti comrade Akireewo Kivumbi, comrade abo okuli Wakabi, Smart wamu ne Gaddafi Mugumya ababadde bamiisinga okuba bali bawambibwa ennaku ntono nnyo. Kale gye bali bakizudde nti emisango basomedde Masaka eyo era bakyakola kyonna ekisoboka okulaba nti bafuna eddembe lyabwe bateebwe bwa beeyimirire. Kakati embeera eyo abo gye bali eyo bakyabateresa eyo bunkenke bwennyini. Kakati bwe tugendako Kawempe mu by-election, Kawempe ebiriyo eno nno amawulire agaliwo okusingira ddala geega mutabani w'Obote muganda wange era ono nga ye Bishop Edward Stanley Engena Maitamu ono nga ye mutabani w'omukulu ddala eldest son owa former president the late Milton Obote, bw'atyo naye yeevumbye olwokaano okubeera nga naye munnange yeetaba mu by-election race. Kakati Maitamu ono bamunominatinze lunaku lwakuna akakiiko k'ebyokulonda era y'omu ku abo 6 ba candidates abanominatingiddwa ku lunaku olwokubiri n'olunaku olusembayo exercise eno. Ono munnange ye newakubadde agamba tabeera mu Kawempe North naye nti jjajjaawe yabeerangayo. Kakati abantu balina mulondera ku ekyo nti jjajjaawe yabeerangayo newakubadde ye si gy'abeera. Ate ye Moses Nsereko eyazirika nga Nuupu temuwadde lukusa oba flag okubeera ng'agikiikirira ku kifo ekyo naye yanominatingiddwa, naye munnange ate yakyusizza akatambi n'agamba nti ye candidate wa Nuupu era nga abatunulizi bagamba nti agezaako kubeera nga kwegamba asika obuwagizi nti abantu bamulabe nga ye candidate wa Nuupu, kubanga kati candidate wa Nuupu yaliwo okusinziira ku ye nga bw'alangirira. Naye bino byonna nga bimaze okubeera nga bibaawo, tumaze okukitegeera nti waliwo abeewaggudde. Kati Nuupu neevaayo neerangira mu bulambulukufu nti bammemba abamu bagobeddwa mu kibiina okusinziira ku Lubongoya, era munnange bantu tukimanyi bulungi nnyo nti ng'ekibiina balonda Erias Nalukoola Luyimbaazi nga ye flaga bearer wa Kawempe North by-election. Kakati waabalukawo obutakkaanya abamu ku party members era 2 ku candidates okuli Moses Nsereko ne Luswa Luwemba Mohamed bo ekitabasanyusa mu choice era ne basalawo okubeera nga bajja nga ba independent, era nga kino munnange kivuddeko okusalawo mu bukulembeze bwa Nuupu. Naddala Secretary General David Louis Lubongoya nga byavuddemu kamwaki era yabadde ku TV emu ku makya Lubongoya n'annyonnyola ensonga Nsereko wamu ne Luwemba okusalawo okubeera nga bajja nga ba independent bwe batukitegeeza nti kyabadde kikakasa nti bano babeera bavudde mu kibiina nti omuntu yenna asalawo okujja nga independent mu kulonda konna nga tagidde ku kadi ya kibiina naddala nga si yawangudde ate nga yeetabye eri mu kusunsula
kiba kitegeeza abeera amaze okuva ku kusalawo kw'ekibiina oba ekibiina bwe kisibidde, kitegeeza nti endowooza ze kati ziba zaawukanidde ddala ku z'ekibiina, era kiba kitegeeza nti abeera avudde mu kibiina. Kati na bano ababiri Nsereko ne Luwemba kitegeeza nti bamaze dde okubeera nga basalawo tebakyali bannakibiina kya Nuupu, kubanga singa ekibiina kivaayo kubeera nga kibadde nawusinga, abantu bayinza okuddaawo okulowooza nti era bonna ndaba bannakibiina kya Nuupu. Kati abo tebabamanyi, babadde nawunsinze nti si bannakibiina kya Nuupu olw'ekikolwa kye baakoze. Era Lubongoya n'ayongera okubeera nga annyonnyola nti okukwatibwa okwa Luyimbazi na Lukoola nga bali mu registration process wali Kawempe North constituency, n'agamba nti gavumenti yo munnange omuntu yenna akolagana ne Nuupu eba emulaba nga mulabe waayo, kati ate ye Nalukoola bamulaba ng'omutujju. Bwe bamulaba ng'omutujju mbu bwe baawulira erinnya Nalukoola mbu bo bakintapuliitingamu Nalukalala, ekitegeeza obutujju. Lubongoya bw'atyo bwe yategeezezza nti ndowooza bwe batyo bwe baakola ki, bwe bakintapuliitinga bo bwe bakiraba, era y'ensonga lwaki baasazeewo okubeera nga bamukwata ne bamutulugunya, nga baagala bamulemesa okubeera nga yeesimbawo, naye munnange ekitaasobose, era yamaze dde okubeera nga aregisteringa, era ye candidate wa Nuupu already aliwo. Yadde nga Lubongoya yagamba nti regime etidde nnyo era efunye nnyo obuzibu n'ekibiina kya Nuupu olw'endowooza zaakyo ez'okubeera nti nno kinunula eggwanga lino, era gavumenti eba erina okuba nga eteekinga extreme measures, kati nga okuwamba bammemba ba Nuupu, era nga kino kyekiraga nti bune gavumenti eri mu kulwanagana n'okubeera nga maintaininga control, nti already people power etandise okubeera nga egisinga amaanyi, nti ebikola bino ebya gavumenti biraga nti bifaanagana n'ebyo ebya gavumenti zonna ezizze nga zigwa, nti kitegeeza bye bakola bibatwala kukikkirira. Lubongoya bw'atyo bwe yategeezezza. Sigenda kubeera nga nsukkawo wano tusisinkane ate mu mboozi zaffe eziddako wano ku Uganda at large. Akuume.